Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. Jordana Sports TV is the spotlight brought to you by Comfort Mattresses. The story of Mujib Kasule can never be completed in just a single episode. We are going to try and squeeze it up to where he aspires to become the next super president. But the most important thing is knowing your history. Bob Marley agamba bw'oba tomanyi gye wava tosobola kumanya gy'olaga era oba weerimba. Ebimu ku bivuga abantu bakakati biri supposed okuba nga byasimbibwa mabega. The roots of the past, the roots of the future are buried in the past. Kino kyonna ky'olaba Mujibu Kasule kyali oba kyayayaanira oba kyakolerera bwe kyoyinza omuyitira omulalu oba gwe woyinza okulowooza nti musiru olowooza yali badde ayinvestinga mu kino n'ayinvestinga mu kiri. Bulaba ebintu bingi n'ateeka ssente ze mu baana na emikwano gyonna gyasemberera gya mupiira ebirala byonna ne bitamukwatako ate nga yali badde alina connections. Mujibu Kasule has a lot of friends, footballers, administrators in the whole world. Naye bw'olaba abantu beyesembereza ffe baafaako baamalirako obudde mulina okwesunako ne mugamba tulibeera tutya mu nsi nga teriimu ki muntu wa mupiira. Tubalina bangi ab'omupiira, twayogera ku mukulu Coach Bakari, tulina Stephen Gaige, tulina Jack Mukulu Kenzire, tulina ba Kabundi, tulina ba Luyimbazi, tulina ba Paul Asule, bonna tubajjukira bujjukizi. Naye ekintu ekimu ku bituyamba ffe abagoberera nti osobola okulaba traces of Paul Asule somewhere, at least noziraba mu Mbuzayeko, noziraba mu Waswa Bosa, noziraba mu Ande Mwesigwa, noziraba mu Gimbe Kalule, noziraba mu ani. So ne Mujibu Kasule y'omu kwabo abalina emikululo nga bwagezaako okweduplicatinga football will become a better place. Today abantu abamu balaba nga football is so beautiful, naye boddayo emabega, oh my God, tuli mu empty vacuum where some people are floating, abalala baswiminga ng'eri emabega baali badde babbira nga bali so below sea level. But that is not the point. The point here is kuba torch gwe kennyini weesalirewo kyekigenda mu maaso. Mujibu Kasule twakoma mu episode eri nga Coach Tom Lwanga akuzizaayo erugogo muddemu osamba omupiira akuzaayo erugogo, kofi yo yabiviiramu awo. Kibuli mukulu Kawaasa alabika kati naye agenda kakkana kubanga kati ate kivudde ku kofi kati kiri ku KCC, one of the big teams. Tuli mu myaka awo because KCC Mike yali azimbye tiimu y'abaana bato, abasajja bo bonna bakayofa tiimu be baliwo Lawrence Musoke, Ibra Sekajja, Wilson Gayi, Godfrey Mugisha, Edward Mugisha Kabeza. Toyina bonnyonnyola Mujibu ate kati bitannatuuka. Ate nga ne Mujibu talina bwajja n'agamba nti kati peripheral player nga ate generation ye kati yeyaka because eri Mbabazi bali bakuba, Ibe Kalule bakuba mu Villa. How was it ate ng'olina okusoma? Kakati my talent yali ekola because jukira mu 97 mu post primary I was the top scorer. I was also the most disciplined player. So the profile college erinnya ngaba tokugamba Kawaasa can no longer stop me completely. Olwo mukulu oguzze wakati emabega 96, 95, 94 Gibe Kalule top scorer, best player. He was 2 years ahead of you mu primary. Kati avaawo
teina ngeri joga nti ate waliwo omulala ayingirawo nga Kampala yonna wali wagifufugaza mu primary. Bam 96 Coca-Cola, Tenyo was the top scorer, Tenali second best. Ayate Tenali second, 11 goals, Ate 13 assists. 13 assists. So at 97, then I became the top scorer and the most disciplined player. Ate nga Tenyo atakuba na maaso mu club kati akuba mabega. Kakati nga tolina bwogamba nti ate kati. So kakati nga my talent is also rising. At that time, Katinga and Tanks of Zanyama under 20 the national team. So, Ngatacha Sobola, Nandekeda Muka allowance. Nanang includes the cat. Nanamba Katusi, 6 going down Polampola. Then I can't come again. The yoke Kessi Singa, Kawasi Ratamani, Namenda, Gasuba, Efficient Market, Friendly Wenjo. Kakati, Nemala. 97 towards the end yao nentandika okuzannya ngategenda mukadi senior 6 esinga okuba crucial naye nga both me ne coach Tom we can't wait nentandika kati okuzannyira ddala omupiira 97 awo October KCC we yatwalira ekikopo eventually twatwalira ekikopo. That was the time ngerine mu CAF competition netuka ku semi-final. Yes, that was the time. Kati 98 nemaliza okusoma. Era nagenda okukola pepa yange esembayo nga KCC olwali emiiza. I did my paper yali ya ku Tuesday. Nemala okuva Lugogoba naika baali banchimi abeka batwala bintu aba KCC ne bantwala paka mu training. Then training it was a Tuesday ku Saturday yo bila yali ezanya KCC yali ezanya vile. Olo kati waliwo kocha omuzungu yazze Fleming Jacobson. Yes. Kati nemala nengenda n'entraininga n'entandikirawo okuzama because that weekend nenziramu nenkola debut yange kati officially. I remember there was also a controversy in that game. Nga bali aba KCC balowooza engeri gy'obadde osoma oyinza obutaba fit. Ngate Jacobson yakulabyeko nateekawo embeera naga njagala oli ne bagamba bannayo mpira nga munene mugibukala samba naye abadde asoma era abagamba okumpa pyo okundeeta nga tebaagala express n'empira zitwale because when nali awo Villa wanted to recruit me adimanded apa kati wansanga aŋŋamba ayina engeri gyayogeramu ey'olwali ngana via cases emugamba awe mukusayi gye gwali yajja buli kimu ne bakinpromisinga nemugamba mu butuufu Villa y'amaanyi era ngyegomba naye omusayi gwange ne express yajja paka waka nebajja nebagamba ainakiekasimu abatumye nzijukira ne scenario we baali batwala Tenywa we banoonya Tenywa nga goli mu motoka gobalagirira Tenywa gyali naye nga bajja naye ate naawe kole bino ebya Tenywa eze mundeke kakati nzijja okutraininga ku KCC era kino nkibuulira nnyo n'abaana bange waliwo ba strikers waliwo Mugisha Kabeza waliwo Jackson Nayanja waliwo Mbowa waliwo Godfrey Mugisha waliwo Gide Kalule kati waliwo Umaru Sempewo waliwo ne Umaru Senoga ne gundi alabika yaliwo Misuseera yali avuddewo agenze Musimba okay ate Semugwawo yali avuddewo okay Semugwawo yavaawo 96 kati abano nga be baliwo 7 strikers nga bonna ayam junior naye ekirungi omuzungu ye bwe twayingira mu training akuwa instructions biki first training n'asalako babiri bawumaru bombi era n'agamba Umaru Senoga n'agamba kati omwana yagenda okulinda no need for you kinayogera n'obofficial so nentandika nenzija mu baking actually nzijukira Umaru yali agezaako n'okuddako ba mu bbaaka Umaru Senoga addeko mu bbaaka ng'alaba kati awo ene bwe nenyingira kati naye ate nali naakazannyayo omwezi nga gumu ngaho manye muzeeyi yalinanga pulani ndala nange
abantu bali London for vacation. Awo owafukira omuwagizi wa Spurs lukulwe. Spurs yo nali nagiwagira. Nedda ngamba lukulwe nga tutandika okulaba mu bipiira mu bisaawe. Because I remember nze na tracking nnyo teams za Premier League ezo. Nga ofuna emails ezo ziraga tiimu gye ziri nga njagala nnyo okulaba approach zaabwe. Omanyi twayinanga ebintu titwagala okwegomba abazungu. Naye nga ne tubitunuulira nnyo. Kati ogenda okulaba match day biki genda okulaba Uganda. Bwe balaba Uganda omanyi abazungu bali fane. Bw'oteekamu Premier League n'oteekamu Tottenham Hotspur eno email yongera ng'oli Uganda nga bakulaga ekifaanana ki ngenda okulaba Uganda attending a game nalabako nzijukira nalabako Hajabib someday ndabako Mujibu Kasule negamba ye uno omuzanyi yadduka bw'ati aliyeyo kati abantu abamu abali tebagoberera nnyo program ze yabaga Mujibu ali London nedda alabika kesi tekyamuwa bubi kati awo vacation yange yasina 6 nengenda London arayesimukanga so kati awo era omupiira nenziramu nembula nayijja nempula bwentyo kati nenkomawo nga njoyinize Makerere kambuze nga Fara on behalf of people ababeera bagoberera abantu bw'obeereyo ebweru kati ng'obadde musambi wa mupiira what do you do keeping up fresh? How easy is it to stay fresh in case of toswitchinze ddala off? Kati nze ekyanyamba London waliyo timu y'abana Uganda gyebayita London Simba nga coach John Latigo ya coaching kati tukira nze nalyadde nkute mu kesi twakonekitinga like this took me like a son nanjagala nnyo ngamanyi wa KCC then eyo timu yalina former legends b'omupiira ba Uganda ba Otto ba Rogers Subuga Philip Musoke Maradona bonna nga bali eyo baka Fred Mukasa naye yali eyo yali taliyo Karama goalkeeper Chris Karama Express John Tegusweke bonna nga bali eyo kati bwe nagenda straight nenyingirirawo mu tiimu eyo nga omwana ebanjagala nnyo so nazanyirangamu eyo tiimu yalina liigi gyezanyiramu so nga nzanya bwe bali so nga nzanyamu eyo liigi so it kept me fit kati ate nengenda netandika okukola gym work that scientific training eyogenda mu gym nutrition biki so I was really exposed to another type of game approach training format okola awo enkomawo wano towards the end of 98 going into 99 I played my best football wali fresh nnyo nali fresh nga nfunye training yeeyo kati nenkomawo mu 99 era nenzanya kati ate 2 matches into the second round akatera nembaawo kati awo nfunye ate scholarship ogenda mu America okusoma mu 99 so nengenda nenkomawo mu 2003 nga maze graduatinga ne post graduate diploma nenkomawo mu KCC kati America the names ezaaliyo kubanga njagala nnyo track record okubeera nga njagala ki era ekyo jja kigumiza nnyo ojjanga ku spotlight bambi nga tojjukira abantu bewali nabo tetwagala tubeere na bino where your hobbies ng'ate nze mbakumenyera kakati mu America tulina abatusookayo basinya baffe Sam Mukasa Rogers Dungu Kepi Patrick Kabuye Henry Mpaji Kiseka Kiseka Julius Kiseka Peter Byaruhanga yali already Smoking Katamba Edward bakatamba abo no babuzabuza bali babiri omukulu Edward ne Achilizani yali omukulu Achilizie doctor katono naye nasamba naye ne mukesi sono era coach Mike namufuulako doctor zijukira yaliko doctor wa kesi from the national team so awo nabe bali bakulu baffe abatusookayo kati nze bwe ngenda then nze netandika generation empya when I play one match natuuse mu America coach nampita excited nangamba you are going to make a difference in my team kati ababyogera nemugamba coach nze mugowaana eri Uganda I was not even close to the best nangamba kikyotegeeza kati soke tuwumulemu I want that attitude
nga tosobola kwerimba abantu babeereyo ne beesudiya n'alemesa ne banne okujoyininga kubanga ayagala okusigala nga ye superstar. That is very good of you. Spotlight Mujib Kasule, Jordana Sports TV. Comfort mattresses. Right. Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. Mujib kocha akugambye tayagala kuzimbirako ttiimu okimukubyeko nti bw'aba ayagala okuzimbirako olinayo bannayuganda b'omanyi bangi agamba atya emugamba nze the best bagamba no nakola research biki yalina amawulire gange onabiga top scorer onagenda nali ntembye in 9 consecutive matches badde nteerwa nsonga byonna biyina nemugamba no I am not anywhere near the best nagamba kyogamba there is somebody better than you nemugamba bantu nga basoma nti ye nagamba names nemuwa Arthur Byasima Geoffrey Bukohole netutandika okukola paperwork waabwe netumuweereza within a few weeks abo ne bajja ne bakubayo gumu nagamba wali mutuufu ne mugamba kati ate singa tufunayo wanumo timu ejja kuba complete nabuuza kati ataane oyo ne mugamba Agre Bigala ffenna abaasooka twali mu tiimu eyali mu Africa Games under 23 eyo we never went because twasalawo ne tugenda eno mwe mwali ne Bobuwa bani kati ye Agre yali agizanyi netugamba kale netukola paperwork ye era we yava mu Africa Games naye najja nakola ki najoyininga. So after that essomero nelimpita neliŋŋamba linkwasiza obuvunaanyizibwa bw'okusikawutinga noku identifying players abagenda ku scholarship. Somero ki? Alabama A&M University. A&M University. So kakati nentandika ogwo mulimu era nali kurutinga so many players bannange Wilba Musika, James Semambo, Sekuya, Jamiru Kayondo, the list is endless. Bonna so episode name tutandika naye nze nenkoma wa 2003 nenzira mu KCC 2004 nali KCC captain 2004 in the national team. 2004 there is something peculiar about it. I remember you winning the Uganda Cup. Nga oli musambi oli ne coaching staff ne Robert Kabwi. What had exactly happened for some people abatamanyi kyabaawo lwaki Mujibu the player nga tana joining a national team mu mwaka gwayingiriramu ate awangula ekikopo kya Uganda Cup nga coach? 2004 coach Mike Mtebi ne coach Abdallah Mbiri bali ba coaches ba. Yes. Coach Mike Mtebi n'alekulira nadde bali wasigalawo coach Abdallah era nga tetambula bulungi mpira mitono nnyo coach Abdallah Mbiri naye n'akola ki n'avaawo n'alekulira walekulira ne ngamba KCC management katuba coach Musoke Mbali because they had a problem that they were not addressing. Yes. That team zawano bwe zibeera ne problem ne zirecyclinga ba coach ne bafuuka ekizibu. Yes. Nenga ate team ye ine ekizibu. Exactly. So ne bampa okuvunaanyizibwa coach player. Kati olwedde omwana oyo Robert Kabwi yali waali nga ye groundsman wa coach Mike Mutebi yali groundsman we. Kati nze taking over nga coach player nemugamba omanyi tujja kubeerangawo bano. Ogenda kuyiga naawe ejja coach. Nayingiranga mu kisaawe osigale oli mu control. And that's how we managed to bebigira ne tuwangula ekikopo. Naye obutendesi bukema
waliwo watuuka nga toyagala na kwesoma ate nga olaba oyagala sigala bweru nga te bali bagamba kakati Mujibu kifo ky'okuyingira ate alemedde bweru pressure nene awo bakubira coach player awo wenjja ku national team era basi yajja n'alaba omupiira ogwo twazanya express final n'angamba lwaki watandikidde ku bench because bali tabuseemu neyingira neza nebitereera ntiralaba n'angamba why are you starting on the bench nemugamba tekina coach nawe am the coach player kinadinga okutandika wali tubabenge ngamba okay so bwekityo bwe twakitambuza Katonda n'atuyamba ekikopo netukola kituwangula awo nenga national team awo ne tiimu nefuna omutendesi noddayo nosamba nenzirayo kankati ate awo nawo waliwo obuzibu waliwo question having been a coach Mujibu the player we know yali asasula ne transport w'abazanyi KCC we ya strugglingira Mujibu nga bamuyita manager kakati humility ogijjawa nga baleese coach ate noddayo kati nga ye yaleeta game plan kubanga by the way what I remember about that time waleeta some revolutionary training methods kati coach oli ate bwajja aleeta ebibye sijja kumentioninga mannya kuba era bakyuka bangi awo olw'ensonga nti ng'abantu baga ne Mujibu amusinga oyo ne Mujibu amusinga kati gwe wasigala otya ng'oli hambo n'otwala instructions ezo kisa ngeri gye batukuzaamu amasomero twasomera twalinga basita myaka nga tukyali myaka mito abantu bajjanga bangi mugatulaba naye ba games master ba headmasters ba coaches abatuhandolinganga ekintu kyempisa always bakola ki bakibayingira bakikulembeza paka kati era nkulembeza nnyo empisa n'abaana abange abapulolayini discipline kyekisooka so ekyo tekyambeerera buzibu kubanga nali nakuzibwa mu mbeera nga ya discipline nabeeranga so nga nze club bweba yeetaaga kino nga nkifuuka era nze onsanga nga n'emipiira gikuŋŋaanya ne ku pulolayini wennyini so ekyo saakifunamu buzibu akantu kensinga okujjukira bwe wawera training eya KCC bwe mwekoona ne Tone Mawejje n'avaawo bubi nnyo ye yalabika bubi nnyo n'otegeera nti yali talidde emmere n'owera training kitegeeza mu kisa kyonna ate waliwo wootabuka n'ogamba I have to toe this line okikola ne ku pro line of course waliwo sometimes there are some things in life that are more important than food naye okuva ku olwo siddanga mukulaba Mujibu ng'otabusa nze ne ttiimu yo ne bwe bagibba ndaba Mujibu abantu nzijukira ne pro line we yali eddayo ng'abasajja omusajja oyo yagenda otuzaayo nekyolaba ekiri obvious Mujibu okujjako kukola bwati emikono takangamu bakoni n'akola kinagamba tetuddamu KCC yonna n'agistopinga paka bwetereza ekyabazanyi ndowooza toddanga walezeemu okukola ekinene ekisinga ekyo omanyi lwaki nkyeyogeredde ne bwe naali kubuuziza ekisinga obunene tewaali kyogedde olwo mbeera wenkugambye nti najja ku training nensanga Mawejje nga teri yebase era namulabye nejjo ng'azannya neŋŋamba abantu omwana oyo tumuwe credit kakati nengendayo mukuba olwali kyo kigenda maaso oyabise ebikinagamba omanyi kapi jo wankoonye kata nempulira nga negenda bivaamu twakola nga nemutomera kati nagamba omanyi ali maze ennaku bbiri nga sinaba kulya mmiri ate bwe wankoonye kuba paka kati sinaddamu kati kinagamba gye kati nzize I have not had a meal naye nga he has come to training nakuyannuma nempulira nga ebiyengeyenge bijja neŋŋamba ngenda kukola ki agenda okulaba abazanyi abalala bazze baani kochaze neŋŋamba no nenumba coach Kelly neŋŋamba coach there is no training today nambuuza lwaki nemugamba okimanyi abaana batraininga naye nga byamu eno erevo kwe kituuse nga KCC nenda kubuuza ku baana abo abalala nga buli omu alina the same problem neŋŋamba no bateeka mu kapaasa awo nemagamba lekasipo soke tuye toliryayo namba tugenda netufuna ekyokulya nomala nebamala nebateeka
ngamba aba officials no more training until ekyo nga kitereezezza bino ebyemisaala no problem but food abaana bali so netuddamu awo ne baddamu okuwemera awo etiimu so ekyo awo weyagalidde okuleeta point kati fast forward ebisigadde muli ba.com mubimanyi Mujibu Kasule played for the national team n'abeera captain wa national team n'abeera captain wa KCC n'atandika pro line n'azimba abazannyi bonna tutajja kwogerako kati naye Mujibu Kasule kati aspiring for president ku bintu byonna bye tuyiseemu ne challenges ne beautiful game. What do you really promise? Omuntu akulaba because there is one challenge. Okwesimbawo kyangu naye okulonda si kyangu because ekyo njja kigamba honest. But delegates be balina okulonda according to what we have. yes. Me and you have a different opinion of it because tulabye obukulembeze nga bukyuka nga we've not needed the power of delegates. But that is the constitutional order. In case you want to convince someone ne bwaba nga yaliko kati n'omugamba nti nikulemye njagala ku taking over, what do you promise? First is to take football back to the people. Right now teguliyo omupiira mu bantu teguliyo, so nga bwe nkunyumiriza story yange engeri ffe gye twazannyamu omupiira tewavanga wano nodda wano ebyo byonna kati tebikyaliwo. So I want to take football back to the people. Omupiira gutandikire ku district, omupiira gutandikire mu zone, omupiira gutandikire mu division, omupiira gutandikire ku myaka 7. Ojja kugamba ebyembuzi gyebiri mabike tulina mabike cup tulina ebyo byebiri naye okusiba omupiira era kati okinyonyole bulungi because kyetulina wano social media yayingira mu bantu kati abantu babeera babiri nga balinga abali ku Facebook opinion ziri as mild ate nga omupiira guno gye gulaga bwe tunadda mu mild opinions tegujja kukula. Define that district thing in a few words oli akitegeere bulungi kyotegeeza ne division n'omupiira okuba mu bantu ddala. Omupiira okuba mu bantu kitegeeza ffe abagukulembera obuvunaanyizibwa bwaffe okugutwala ku level etandikibwako eri wansi nti omwana ayagala okubeera onyango w'enkya system emutandika etya era emutandikira wa. So ffe tulina okugendayo not to wait abaana b'omupiira bajje eno waggulu gye tuli kubanga okitegeera bulungi naawe nti mu 100 mujja babiri omu babiri kati oyinza obutafuna na cream ntuufu. Exactly. So omupiira gulina okutandikira eri ku buli nsonda y'eggwanga, ku buli district, ku buli zone nga waliyo organized football, waliyo qualified coaches, waliyo credible competitions organized by FUFA such that omwana aba-academies aba-amasomero as they play, as they train balina competitions bazanyiramu because training without competition oba tolina kyokoze. Right now academies nyingi ziri mbisatu, they only train, they don't play because there is no single organized FIFA competition for under 9, 11, 13, 15. Eriwo yokka ebadde eya junior league eri attached to the Uganda Premier League eyo eri ku national level ate endala ezaliwo zino zisite tires zikeerero anti kyeŋŋamba tezaafuna boost ya federation kusigalawo bo bwe batuusa ebyabwe ne bazivaako. So we don't have, so mu BPP we don't have youth football in Uganda, but we have what people call youth football accidentally oba erroneous. Yes, because youth football kitegeeza mass participation, kitegeeza buli mwana ali mu age category eyo muwa omukisa participating. Actually okuba ekifaananyi ndowooza engeri gye nkitegedde kuno okulonda kwe tubaddemu it's not even mass election because abantu abeesimbyewo oba abalonze balinga 5-10 million ku 40 million ng'ate percentage y'aba youth nene. Activation mu election ntono nnyo ku Mujibu kyagamba abaana okuba nga bazannya omupiira. Yes, they must be given a platform, they must be given an opportunity because ffe abakulembera omupiira bwe buvunaanyizibwa bwaffe. Awo oli wakubuuliza bwe bavaayo bonna ne basalawo tikyenyigiddemu bagenda kusambira bwe bisaawe nga byagenda. Naati kaakati
once bonna bavaayo ne bekyenyigiramu the demand y'ebisaawe egenda kujja jasangayo kati eyo pressure yagambe siri wafufa kati pressure eyo ey'abaana bazanya omupiira tebalina bisaawe egende ebeere directed kwabo abavunaanyizibwa ku ekyo either the municipal council oba the investors mu community oba eno government waggulu but abaana bwabano they want to play, they have nowhere to play. You have to find a place for them to play. Then omupiira omuntu aveeyo wansi ajja paka ku region. Region zino tulina okuzempawalinga zibeere nga ze zirwaninga omupiira gwazo mu region ezo. Nga delegate taveeri ng'ekimufuula owakabi kubeera nga alonda wabula ng'eno gy'ava waliyo byo byonna. Yes, the delegates omulimu gwabwe be balina okutuyamba okulwaninga football ku regions zaabwe. Be balina okuyamba abantu ba regions ezo okubatuusaako services z'omupiira. Era nga bo omulimu gwabwe is to put pressure ku federation ebawe funding ereete opportunities close to them. Era delegate should never judge a football president on qualification ya crazy bafunye sente mu government. No, you must judge the football president by the activities of football in your region. Katugeze nti nze Sam Mpimo w'ekiboga. Yes. Nze okutegeera nti nfunyeemu oba abantu bange bafunyeemu. Yes. Kyoba omupiira gutambula. Tuyina ttiimu y'ekiboga y'amaanyi, academy z'ekiboga, activities zigenda mu maaso neki. The boys are playing, the girls are playing, the coaches are there mu kiboga basavisinga abaana, ttiimu ya region weeri, the region league is there. That is how you judge how FIFA is performing. Nze yeeyama okubeera omwagalwa emakindi. Yes. Nina kulaba nti ttiimu y'ekisugu y'amaanyi, Kabalagala y'amaanyi, Kansanga y'amaanyi, Lukuli y'amaanyi ne facilities gyeziri. Kati eriwo obiraba nga bitambula bulungi kitegeeza ebisigale tebinkwatako eri ngenda bugenzi kuyisa kivu genda onyumirwe national team ng'ezanya genda whatever, no problem, but obuvunaanyizibwa bw'abaana abali eno waggulu, the full executive. Naye you as a delegate okujajinga performance ya federation eno is if federation can extend services z'omupiira in your region. Naawe gwe mulimu gwo within the region. Then we have to make the leagues very strong. Because league za Uganda zinafuye nnyo. Because we are concentrating on your national team. Yes. So for me I ate negena netukola bubi nti abazannyi abagirimu tebakyalina mu league. So kati eri disenfranchised from the league. Became a business, but not a business for Uganda, but a business for a few people who design it that way. So we want to make the leagues very strong. Today young and nono yaffe etambulira nnyo ku liigi y'omupiira ng'edda bwe kyali ebbugu mu eryo, because players, administrators, coaches bonna bali involved and employed in the league. So if the league is weak, ebirala byonna bijja kuba weak. Era nga bw'olaba nti liigi egenze ebeera so weak, national team naye etandise okufuuka weak by the day. Nti ne zino tiimu zaffe South Sudan, zino Rwanda zitandise okujja n'okutandika okolaki okutuyitako. Buli mu kutuyitako waliwo neeyatulekedda Ethiopia. Of course. Ethiopia be ba aristocrats b'omupiira mu Africa, because ensi ezaasooka nga bakyalonda nsiito neetegeka ne AFCON eziwera, naye naye omupiira gwagenda ne gufa, neddayo nekola liigi yaabwe. Ba St George be batuta abazannyi baffe ba coffee ba electricity twabakubanga nzijukire eyo tiimu mu shoti nga bagita Europa nga Mukasa agikuba mu binnyo. Naye kati Ethiopia mu kibinja kyayo yakubye buli w'amaanyi ng'ate si bino ebyaffe bye twalinga tugwiridde Nigeria, tugwiridde Ghana etulese kati they have credible. Tugayaliridde omupiira gwennyini, tutadde nnyo obwongo ku praise, tulowooza nti omupiira gutandika ate ne gukoma ne praise. So enowanewansi structures, league, youth football, byonna coaching, refereeing, byonna they were ignored era bistrugglinga. So ekyo ffe kye tupromisinga tukomyewo ennono, tukomyewo tradition, tukomyewo values mu mupiira such that atmosphere eyo kwe tutambulira. Naye kati omupiira gwa Uganda gwafuuka tudiscussinga personalities, tudiscussinga the ex-players babasiba busibi tebakyasobola na kwakisensinga federation, enkolagana wakati w'abasambi n'abafuga omupiira eri at the worst bawanyisiganya ebigambo binene nnyo. Kitegeeza omupiira gwaffe gwetaaga kulisenga n'amawulire ate go gakola kuba go gaagala controversy tegakyazimba because ne plan eriwo terabika. Exactly. Omuteeka ebintu byammwe ebikyafu bwe byasinga okwagala nga babyolesa. So tulina okuddamu ne tulisetinga omupiira twitandise okuyingiramu ebyobufuzi ate ebyo byonna kugamba byongera kukola ki. Ene boss yeetaaga kalikye yennyini. Ngenda kusaba
otuwa obudde tuyingire mu kalice nga bakabejja bange we bali Dani Tale, Gibe Kalule n'abagenyi betu n'abatusazeewo tusunsule ekintu ekyo naye tusanyuse nnyo okufuna naddala ku history. Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe.